Twagala kusaba Bannayuganda, tugira twesonyiwa okulonda. Nze Museveni nga waali oba gavumenti ye NRM nga weeri ekyateekateeka okulonda, sijja kuddamu kwesimbawo. Ne we waliba kifo nga kyero si ne bwe kiriba kyewaffe mu lujja, sisobola kukyetwalabye. Omusajja n'ava eri n'awa directive nti no, nti balangirire bano, bano nabo bonna bali mu kutya. E, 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 omukulu, mpulidde ebintu bingi ku rediyo ne TV ng'abantu baga abantu b'e Nakaseke lwaki tebalonze Lutamaguzi. Njagala kikiryalinga, abantu b'e Nakaseke bannonze ebitundu 85 ku buli 100, era tewaliwo wessaawangudde. Nze obululu bwange Salimu Sale ye yabubbye. Salimu Sale muganda wa Museveni, asula eno Nakaseke. Yazze Nakaseke n'ayita ab'akakiiko k'ebyokulonda nga byonna biganye, kubanga buli wamu wonna nawanguddewo. Era ekiro nga babagambye nti bannange, oba biganye ku tally center, Salimu Sale n'abayita mu maka g'omwami gwe bayita Seŋŋonzi ow'omu tawuni y'e Nakaseke, n'abagamba nti mugende mulangirire bakandidate baffe bonna ab'e NRM. Basebo, nawangudde Nakaseke. DR forms zonna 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 nzirina, DR forms. Kakati eno ewaffe nga tugenda mu kulonda, Salimu Sale yakyusa abadde akulira akakiiko k'ebyokulonda gwe badde bayita Fiona Kunihira, n'aleeta omukyala nga wabula wiiki emu, n'aleeta omukyala gwe bayita Tumusiime Aida. Tumusiime Aida n'akolagana n'omuwala nga deputy returning officer, muwala wa Tashobya, ali mu kakiiko k'ebyokulonda e Kampala aka Electoral Commission. Be bakyusiza bino byonna bye mulaba bino byonna, era bye tutaddewo zino zonna DR forms. Zino ninako samples ku DR forms zenina zonna. Fraud zonna zonna babikyusiza. Bino byonna ebiri ku DR forms bino birala nnyo ne bye batadde ku kakiiko k'ebyokulonda ku tally sheet birala, kubanga ono omukyala yafugifulumiza ate n'amala n'agitusaba nti tugimuddize, yabadde tannacorrectinga nsobi ze zyabadde agize. Bannange, twajjirwa olumbe lw'omusajja gwe bayita Salimu Sale ewaffe. Mutusabire ab'e Nakaseke. Salimu Sale n'akafo kange aka palamenti nako, sebo, nako kaagala. Eh, musajja gwe Salimu Sale, n'akafo kange aka palamenti nako kaagala, ne kakujja eri ewammwe n'ojja ng'ogubaguba ekiro n'otuula mu maka g'omusajja gwe bayita Seŋŋonzi ne mutandika okukola forgery. Ono yenna kakati sooka olabe awamu bano ab'akakiiko k'okulonda batugambye nga mbu tebalina DR form, nga zino ze DR form zaabwe ezaka eno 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 ogiraba eno DR form eno, eno nayo DR form yaffe ey'e Nakaseke ab'akakiiko k'okulonda obwedda ze batuwa, zezino ezimu ku zi DR form. Kati nga bakuga tetulina DR form, nga basayiningako, nga kati woolaba ono omusajja yasayininzeeko n'essimu ye, yabadde w'akakiiko ka byakulonda, n'eno naye w'akakiiko ka byakulonda. Eno DR form gye mulaba eno yabadde y'akakiiko ka byakulonda, eyagisayininzeeko bamuyita Sebaggala Brian, n'essimu ze kweziri. Kakati bwe mutuuka mu salino, bannange, mukulu Byabakama, tukukimanyi, you a fraudster. Justice Byabakama, we know you a fraudster and your group. Osobola okuorganizinga okulonda ne kuba nga ze zino DR form ezewaffe Nakaseke? Bannange, naye ye deputy returning officer ow'e Nakaseke, era obwedda bino byonna yabigira nga z'okulagira ye Salimu Sale akandwanaho. Bannaye, oba tuli babona, bantu mmwe, bantu mmwe, tuli bawona. Simanyi oba Mukama ali tuyamba. Bantu mmwe, tuli bawona, tuli bawona. Bantu mmwe, banne, nga mutunyigiriza ku kisenge n'akafo kange gwe jje n'omulamba ne kakujja eri enamunkekeera. Bataddewo bifraud gundi byonna nembiyitamu mu makolero ga Salimu Sale. Yataddeyo polling stations nga basomba abantu ne mu mabalakisi, naye obululu abantu ebampadde olw'okuba bwabadde bungi era nembawangula. Era omusajja n'ajja ekiro mu maka g'omusajja gwe bayita Seŋŋonzi Edward Damulya, nga ye under secretary wa Ministry of Finance, ne batuula ne bagamba bajje banzibeko obuwanguzi bwange. Tusaba Katonda, oba Mukama watwerabira ku basajja bano, oba be bokka abalina amaanyi mu nsi yonna, oba bokka be balina obuyinza mu nsi yonna. Katonda waalibadde otuddira mu byonna twabikuŋŋaanyiza. Saagala muntu yenna avuma muntu w'e Nakaseke nti teyampadde kalulu. Abantu b'e Nakaseke, sirina we saawangudde ng'oggyeeko mu makolero g'ennamunkekeera. Ne balakisi eri awo eyeekakolera we baatadde abantu b'e Nakaseke baategedde obwedda basomba enamunkekeera mu makolero, simanyi Siriyoni Industrial Park, namunkekera ng'omuntu omu alonda emirundi 10. Ojja otya omuntu ng'awangudde 85% n'ojja oteeka etteeka ekiro? Ssebo, yabadde mu maka g'omusajja bamuyita Seŋonzi Ddamuliro wawali ye under secretary wa Minister of Finance, kuba obwedda be baddukanya ebintu byabwe. N'ajja n'ayita ab'akakiiko k'okulonda n'abagamba they can eliminate them or they declare all NRM candidates. Era bwe bazze ne mukyala Saida Bumba, twagenza okulira nti no beerangiridde. Naye twebuuza, bana basajja mmwe mulimatira ddi? Basajja mmwe mulimatira ddi? Basajja mmwe, Sali Musale, nkubuuza, mulimatira ddi? Gwe wagabyeyo obuwanguzi bwange, gwe wagabyeyo obuwanguzi bwange ng'ozze Nakaseke n'olagira omukyala akulira akakiiko k'ebyokulonda gw'obadde wakaleeta gwe bayita Aida Tumusiime, n'omukyala gwe bayita Luusi, era naye wa ggwanga lyammwe, muwala wa Tashobya, eyaba ebwedda ajjuzaamu bino byonna bivulugu bino byonna byonna. Naye kakati tusaba bannange Bannayuganda, tukole tutya abasajja bano nga tunyigirizibwa, nga tuli mu suffocation? Buli kimu ekiri mu ggwanga bakitwala. Nze ekinnangisa, eno Nakaseke yenna ettaka lyayo baagala kulitwala. Era kyemuva mulaba nti kakati tuli munankeno, buli kaseera weeraliikirira bajja kujja bakutemule n'obululu nabo bwe bateekawo, nabo ne bajja babutubbeko. Ogamba otya nti no wampanguddeko Semuto Town Council, n'okomawo mbuno mbu wampanguddeko Nakaseke sub county, n'okomawo mbu wampanguddeko Kapeeka sub county n'ebirala byonna obwedda bye bateekamu byonna byonna? Bannange, oba Mukama watwerabira, tukusaba Mukama, oba watwerabira, tufukamire. Mukama, oba watwerabira, tuddemu tukufukaamirire. Taata, oba watwerabira ku basajja bano. Omusajja n'akafo kange kano nako ne kamuleeta emisinde nti tutamaguzi teri kumuwa buwanguzi wano. Ate bonna bukiiko bw'okulonda bokka be balimu obukiiko bwabwe, bonna bafaanagana, bonna boogera ennimi zimu. Mu kakiiko tolina gy'oddukira, otuuka wali omufere asoma ng'akugamba genda mu kooti, naye ng'omufere byasoma natunuulidde omufere deputy litambuzi. Ate abalina buli kimu kyonna mu ggwanga ne bajja ne bakubbako obuwanguzi. Sebo Sali Musale, taata, twala, twala obuwanguzi bwo. Taata, twala, twala. Ne Namayanja, deputy secretary general muweenaale, mwe mwazze ne mubba obuwanguzi bwange, mutwale. Taata, muli b'amaanyi nnyo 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 nnyo. Naye nze ku bantu b'e Nakaseke saagala muntu n'omu avaayo agambe nti ab'e Nakaseke tebampadde kalu. Bwino yenna mulina, ayagala okumuwa bwino yenna mulina. Nawangudde ebitundu 85%, si kusuubira busuubizi, naye bwino yenna mulina. Byala forms zonna nzirina. Noono omufere w'akakiiko k'ebyokulonda bye yalangiridde nabyo byonna mbirina, ate nga takyasobola kubizaayo kubanga yabadde abisitampinzeeko ng'ataddeko n'amannya ge. Tumanyi nti eno yonna ebitundu babyetaaga, era lwe lutale. Era tusaba bannansi munsabire, bano abasajja baagala kuntemula. Bwe batatuwa butwa, bakusuubiriza kukuba masasi. Buli kimu kyonna ekiri eno, ettaka eriri eno balyezinzeeko, baagala kulitwala. Naye sebo, n'akafo k'obubaka bwa paalamenti ne kabasuza nga batunula. Ne tulwana ne tufuna obuwanguzi bwaffe, buli kaseera ne tuba nga tuli mu mannyo ga mpisi. Batwetoolodde eno yonna, bajja batwala ettaka ly'abantu, batwetoolodde obukulembeze bonna. Mu kakiiko k'ebyokulonda bokka b'osangayo mu kakiiko, bw'otasanga Tasobya osanga Aheebwa, bw'otasanga Aheebwa osanga Byamukama, bw'otasanga Byamukama osanga Kuniihira, bw'otasanga Kuniihira ogenda okudda eno ng'osanga Tumusiime. Kakati ffe be muzingako eno ewaffe, ffe tukole ki? Tuli ku kisenge, tusaba bannange Katonda atuddiremu, kubanga tetukyalina ssuubi mu nsi yaffe. Ebintu byonna tubikuŋŋaanyizza, tubibawadde. Tumanyi nti muli ba buyinza, mulina emundu, mulina ababayambako mu kukwata abantu, mulina ababayambako okukola kyonna. Naye sebo Sali Musale, taata, akafo twala. Taata, akafo twala. Ffe twakuŋŋaanyizza ebintu, naye taata tonzita, tonzita. Taata, akafooko twala ak'obubaka bwa paalamenti y'emisinde n'agamba teri kulangirira lutamaguzi. Bassebo Bannayuganda ne bannyabo, tubasaba, oba ffe twazza nsobi ki eri Katonda? Kubanga buli kiriwo abasajja bakyetaaga. Katonda atuddiremu. Ffe ne Nakaseke yenna bamwetaaga, era lwe lutalo lwe tulimu. Tubeeraliikirira okututemula. Tubeeraliikirira otuwa obutwa n'obukulembeze bwe bateekawo tulonde abantu ne batulonda era ne bajja nabo babugire. Nze sigenda kuddayo mu kalulu abasajja bano nga bakyafuga. Ffe tukuŋŋaanyiza bwino waffe yenna nga bwe yeetaagisa, tumuwadde ekibiina kya NUP nti nze nawangula ba 85% kubanga tosobola claiminga nga tolina DR forms. DR forms nzirina zonna kiriyala. Ekibiina kya NUP nzikiwadde baloyazi baffe ne tally sheet. Bagenda kusoma tally sheet, tally sheet yowakulira akakiiko k'ebyokulonda, Mr Byamukama. Just Byamukama, we know you a fraudster in elections, but think about your future and the future of your children, kubanga temujja kututeerangawo bino bintu mutusiriwaze nti tugenda mu kulonda, naye ate nga muzze wano mupanze ekintu kyammwe. Twagenda ewa Byamukama ne tumukabirya ku makolero ga Salim Saleh, bataddeyo nga bataddeyo polling station, n'atusiriwaza. Kumbe muwala wa Tashobya gwe bayita Ahebwa Ruth Fiona, ate gwe baleete ne Nakaseke ne babizaawo omukyala eyali akulira akakiiko k'ebyokulonda gwe bayitanga Fiona Kunihira, n'abagamba ebyo sijja kubisobola. Kati ono omuwala wa Tashobya owa Electoral Commission gwe bayita Ahabwe. Bannaye bantu mwenga mutubonyabonyeza mu nsi yaffe. Mukama alitujjukira nga mututuusizza ku kisenge n'akomawo. Obwedda yawandiika ono yenna fraud, zino photocopies za fraud, ebyo byonna obwedda bye bawandiika. Kakati ffe tunerwanako tukole ki? Tukole kyayi Mukama ku bantu bano? Tukole ki nga bonna batuzinzeeko mu kyalo ne mu kibuga? Tukole ki nga buli kamu konna bakeetaaga? Bagamba nti tebitaalinga ebiri ku portal yaabwe ne be babawadde okujjuzaamu, era ne bw'aba w'amawulire n'agendayo n'abasaba bye bajjuzaamu we babijje, kubanga kati ntegedde n'okutegeera nti no bye bajjuzaamu ne DR form ezimu tebazirina nga bazibuuza. Kati tulina omuluka mulamba ogw'Ekigegge omuli polling station y'Ekigegge, emuli Mulungi omu ne Buggala, Joswa Zaake Buggala, begenze begabira bitaano bitaano ku polling station, naye nga zonna nze naziwangudde muga Katonda. Kati we bababuuzizza gundi zaawo DR forms nga zonna bazibyeko ku baana ne bazitwala, naye wano bye bajjuzaamu mu gundi zaabwe abantu abakedde ku makya, kuba Mulungi omu nawanguddewo n'obulu 169, era n'abawo ne baŋŋamba wano wanguddewo, kyokka ne bagenda ne babikyusa. So twagala kusaba okulonda kugira kuyimirira, okulonda kugira kuyimirira, okulonda kugira kuyimirizibwa, kubanga tetukyalina nsonga lwaki tulonda. Okulonda kugira kuyimirizibwa mu Uganda ku basajja bano, these fraudsters nga Justice Byamukama. You a fraudster, I know you a fraudster. According to arrangement, twajja mu kakiiko kaako ebyokulonda, kumbe ng'osiba wa Salim Saleh, muteekateeka kuzzaayo polling station makolero. Laba ate bwaddira muwala wa Tashobya gwe bayita Aheebwa, gwe baleese n'akola bino byonna byonna enakaseke. Returning officer yaliwo mukyala Kunihira, ndowooza owulya Kunihira, n'agamba bino sijja kubikola. Kati ne baleeta omukyala Tumusiime Fiona, bino byonna ne babikola okulaba nga babituukiriza. So